olotoseko kote NAKAWA Katerega Muhammad nayingizibwa mu kagoli okumusalira ekibonezi ku misango gyogezaako okutta omuntu n'okwokyenjo nga bikola ku ntandikwa y'omwaka guno mitondo ebye NAKAWA. Omulamuzi Agnes nga yakulira koti NAKAWA Ssekumba w'omusango guno n'awa ensonga lwaki Katerega alina okwebaka mu kkomera okumala emyaka etaano. Nnyo okulaba nti aleeta famire ye wa mu kooti kugiraga kooti mbu bamulumirirwe nti alina famire gy'alabirira gy'obeera ono yeta gwe yali agenda ozikiriza yali talina famire oba yonso. Ategeeza nga Katerega bw'alina obuvunaanyizibwa obw'enjawulo nga alina abaana basoba 15 ate nga omulundi gwe ogusoose okuzza omusango. Agambye nti omusango gw'okwokyenjo wakusibwa emyaka 2 ate gw'okugezaako okutta omuntu asibwe emyaka 3 n'ategeeza nga ebibonerezo bwe bigenda okutambulira wamu. Oluvannyuma lw'okwogera ku NAKAWA Susan wakati mu bulumi n'ategeeza nga batali mumativu n'ekibonerezo ekiboneddwa eyali Katerega Muhammad kubanga ali mu bulumi bw'amaanyi. Olw'ensonga ebintu byange byonna byaggwawo nakati nkyali mu bulumi sifunangako buyambi bwonna obusobola kunyambibwako. So kati nsaba gwe kikwatako kyonna kuba saawa eno bizinesi yange yaggwawo, nina abaana 2, nina omwana ateesobola. Ategeeza nga bwali mu kutuula okubanga aliko abamulondoola abamusuubiza okumuyira asidi bw'atava ku nsonga za poloti gyegulira gy'abadde akalira nebba. Gye nali mbeera mu nnyumba gye mbeeramu kati ntiisibwa saawa yonna bagamba bagenda kundeetera asidi banjiire nga n'asigala okuntambulirako bamuyita Jowero ajja paka ne mu kooti n'asigala nga ntambulirako. Ategeeza nga essaawa eno bwaliko omuzira kisa eyamubudamiza nga tyokutibwa b'enganda za Katerega nga n'ebyokulya amantabibwa mante kubanga embeera gy'alimu temusobozesa kukola. Essaawa eno wendi n'omuntu eyali annyamba agamba agenda atambula ogende mu kyalo, ne mu kyalo mukimanyi teri buyambi. Omukunde Emmanuel mwanyina wa Kawala Susan annyonnyodde embeera gy'alimu n'ategeeza nga bw'atakyalina kyasobola kukola olw'ebisago ebyamutuusibwako. Talina na kintu ky'ayinza kwekolera, omusana we gwaka abeera mu nnyumba. Damataleewo yakusakidde gulyen ku lwa Bukedde TV.